Ekkanisa yedde ya Holy Healing Ministries esangibwa ku mayiro 2 mu kibuga Jinja ng'omuliro gutandise ku 11:00 nga bukya. Era nti waliwo abantu abakedde okusaba nga wabaddewo akanyola bikya wakati w'ezimu ku ndiga n'abantu abateeberezebwa okubeera nga be bookyeza ekkanisa. Wali yena yena kyasize ajja kikungula ale kyetumusabira tafa abe mulamu abone ku birungi bya Katonda n'amazima eigwanga lirisalireku eigwanga libona amazima likakase ani omwibi ayogereire mutume waife okumala ibanga nene. Omu kwa sumba bekanisa eno katojoji ya gamanti abalumbaganyi bagezizako okumufumita ebisobula nadduka. Zibadde sawa nga 11 mwami bagaga GMC akulembedde timu ye ne bajja ne bamenya ekkanisa ne bagikumako n'omuliro. Batufubadde baagala okutulwanyisa batulwanyisizza nga baagala natufumita. Ono agamba nti batandise okumenya ekkanisa eno nga bwe bagiteekera omuliro. Poliisi yabazimya mmoota etuuse mu kifo kino okuzikiza omuliro wabula wetuukidde nga waliwo abantu babiri abafudde. Bano kuliko n'omukadde w'emyaka 76 amanyiddwa nga Jonathan Kabukyera n'omulala atannategereka mannya naye nga kiteberezebwa nti y'omu ku balumbye. Abagoberezi b'ekkanisa bakyadde ku nkaayana z'ettaka eziludde. Twenda gavumenti eveeyo etuyambe kuba akaseera kabaire kawanvu ensonga lino diri mu kkooti. Tindalo ebyuma byonna byonna byetukozesa kompyuta biwandiika ebisinga byonna byonna biyire ngo y'abaana baabaire akuuma. DPC wa Jinja Otabong James akakasiza nga poliisi bwekutte abamu ku bateebereza okubeera emabega w'obulumbaganyi buno. One suspect in custody who is arrested who I believe will give us more information because it according to the look of how it was done, it was an organized crime. Omwogezi wa police mu kitundu kya Kira James Mubi avumiridde ekikoleddwa ku kanisa era n'abalala bakukwatibwa kubanga kyabadde kikosi abalumbye ekkanisa eno ne bagikumako omuliro akyamukisa Mubi ne mufiiramu abakkiriza babiri. Ivan Lubega, Yakusaki The Green on Club Kede TV.